Ompise mukama oku janga joli onda sendo musaiko ogu singabiona o kanjije Yesu kanjije joli na sana zano musai Ogu singabiona O kanjije tata Kanjije joli Naza naza no Musai Ogu Singabiona Tata omulungi mulinye lya Kristo Yesu mwana akatonda omulamu nzije mu maaso gwa kaongezi kana akaleero Ngabwe kyampandiikibwako muzingo gw'empapula kitange nzize okulo okwagala kwo. Bayibuli eyogera kabaka wa bakabaka nti mujje ku nnamulondo ey'ekisa mufune okusaasira mufune ekisa okubayisa mu kaseera akazibu. Nange bwentyo kitange nzize ku nnamulondo ey'ekisa akawungeezi kano akaleero. Nga nzize okulo okwagala ku ayi mukama nga bwewandagira okikola mukama taata nange nzize mukama wange nzikiriziganya n'amaloboozi gonna agogera ku lwanga akaseera kano mu kkooti y'eggulu ayi kitange omuyinza w'ebintu byonna sirisa oyo omuli olyomi sitaani ayimira mu kkooti y'eggulu bwe kaseera n'akomerera abaana ba Katonda omusaayi gw'endiga ogwogera ebirungi ku bulamu bwange taata leka gunjogerere Yesu Kristo omulokozi wange leka njogerere Katonda wange tata wange yantonda njogerera ayi kabaka wa bakabaka omuyinza w'ebintu byonna mu mikono gy'omwengwa yegwe yatandika obulamu bwange era yegwa bumaliriza wagamba Ibulayimu jajjaffe nti tunuulira olwazi mu watemebwa nange ntunuulidde gwe ayi kitange olwazi mwe natemebwa n'omugamba tunuulira era ekinnya mu wasimibwa kitange ntunuulidde gwe ekinnya mwe nasimibwa nzize okukola okwagala kwo mpe ekisa Mpa amaanyi, mpa obusobozi, nkola omulimu guno gwe wantuma taata gukola, gutuukirire mu linnya erya Kristo Yesu erisinga amannya gonna. Amiina. Gwali yandaba nkusaba ogambe nti amiina. Gamba amiina nange. Ndeeta okulamusa okuva ku River Jordan Ministries wano mu Canada, akaseera kano we nkoledde vidiyo eno, era nga mbatuusaako okulamusa okuva eri famire yange. Olwaleero nzize okukola omulimu gwe mmaze akaseera nga nneetegekera era nga nnindirira nzikiriza nti leero lwe lunaku Katonda lwategese era lunaku lwampadde okikola ennaku z'omwezi zaali ndowooza ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwe 18 2018 ne nfumbirwa mu bufumbo obwokubiri naye akaseera kayitawo katono mukama Katonda mu kwagala kukungi ne mukuteesa kwe n'anfulumya eggwanga lya Uganda Nandeeta mu ggwanga gye yanteeka. Mu kaseera kano ke mbadde nga ndi naye. Nfunye akaseera ke sifunangako wansi w'enjuba kakyanga nzaalibwa. Akaseera ak'okusaba, akaseera ak'okumunoonya, akaseera ak'okumuwuliriza. Taata n'ayogera nange, taata n'annungamya, taata n'anjigiriza. Era mbulidde bingi nnyo kubikwatagana ku lugendo lwange olw'omu maaso. Era n'angamba nga sinaba kweyongerayo mu lugendo luli mu maaso. Olw'emirimu emingi gyampadde antumye nzije gye muli mbeetondere olw'ensobi gye nakola namala okutereeza ensonga zange naye naye ayagala nammwe nzije gye muli mbeetondere nsooka okwetonda eri omubiri gwa Yesu Kristo mu Uganda ne mu nsi yonna omubiri gwa Kristo Yesu gye gusaasaanidde
Netonda olobu fumbo buno obw'okubiri we nayingiramu. Si kituufu kye nakola. Netondera eggwanga Uganda. Nsaba kunsonyiwa. Netondera abakkiriza bonna. Abaakosebwa. Abanyigirizibwa. N'abantu bonna. Abaagala Babirye. Abaagala ennyimba zange. Abayisibwa bubi. Olw'ekintu kye nakola. Mbasaba munsonyiwe. Netondera abaana abato. Abanda bange ekyokulabirako. Abaana abato abagamba nti nze bwe nkula njagala kuyimba nga Babirye Judith. Mbetondera. Abaana ekintu kye nakola si kituufu. Temukikolanga. Nakola kikyamu. Era kye kindeese olwaleero. Mbasaba munsonyiwe. Buli omu nsaba onsonyiwe. Ekisembayo. Era nga kikulu nnyo. Netondera omukyala Lukiya Ntale. Nkusaba onsaasire. Onsonyiwe. Ensobi gye nakola. Nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa. Sisobola kukaka kubanga okusonyiwa kitwala kaseera. Ate sisobola kusuubira nti ogenda kunsonyiwa mbagirawo. Kitwala kaseera. Naye nsaba Katonda akuwa ekisa mu mutima gwo onsonyiwe. Njagala n'ateera okutuusa okwebaza eri buli muntu yenna anjagadde nga bwendi. Anjagadde n'ensobi zange, anjagadde n'obulungi bwonna, anjagadde nga bwendi. Weebale nnyo kunjagala, tekisangika, Mukama akikubalire. Ekisembayo njagala nnyo okwebaza nnyo nnyo emirundi egitabalika. Abantu mwenna abansabidde. Mu kaseera k'empiseemu konna. Abantu bonna badde nga basabira ministry yange. Naye ate naddala abaayongeramu ennyo amaanyi okuva obufumbo buno obw'okubiri bwatandika. Mbeebaza nnyo mubala okunsabira. Kubanga mmanyinza okutuuka wano we ntuuse n'okubeera omulamu. Kibadde kisa kya Katonda akozesezza ggwe. Bayibuli egamba nti Katonda yatunula mu kituli. Alabe nti waliwo ayimiridde. Yatunula mu nsi yonna alabe. Waliwo ayimiridde mu kituli Katonda ataase ensi n'abula. Kitegeeza singa saali na bayimiridde mu kituli. Okunsabira nga nange bwe nsaba. Osanga sanditaasiddwa okutuuka na bulamu buno bwe nnina. Ndi mulamu kubanga Mukama Katonda awulidde essaala zaffe. Awulidde essaala zammwe. Mukwano mwebale. Mwebale. Mwebale kunsabira. Webale kusiba, webale kunonya Katonda, webale kusula mu mpewo, webale kusiba njala, webale kusula wansi, webale kusula kukakeeka, webale byonna byokoze okulaba nti Babirye Judith addamu okuterera ku lugendo luno olw'obulokozi. Mukama Katonda akikubalire. Nsigadde Judith Babirye, mbaagala nnyo. Mukama abankuumire. Bye bye.